C'est mon Bob Wayne. Wagaliza onna kulumofuge kwangu. Chadachi omukubasajja ba President Museveni abokulusegere yavudde na supportinga Bobi Wine kubukulembeze bw'eggwanga oba okubera omukulembeze w'eggwanga erya Uganda. Omukubajeno ba President Yoweri Kaguta Museveni avudde na ayogera mu lwatu nagamba nti ye ajja kubera musanyufu nga Bobi Wine afuse omukulembeze w'eggwanga erya Uganda. Byonna mbikuletedde ku The Buzz UG na yetu kugamba subscribinga onyigene ku kadeka notification. Bobo badogobera Bobi Wine Principle omukulembeze w'ekibiina ekya National Unity Platform. Abadayo garanti akimanyi nti waliwo bajeno bangi mu government ya President Yoweri Kaguta Museveni abamusupportinga abasupportinga struggle abaagala abere omukulembeze w'eggwanga erya Uganda. Ebyo bibadde ebigambo bya Bobi Wine. Bobo bado mugoberera era kyaddaki waliwo jeno wa President Yoweri Kaguta Museveni avudde n'ayogera mazima n'agamba nti ye asupportinga Bobi Wine okubeera omukulembeze w'eggwanga erya Uganda era agamba nti ajja kubeera musanyufu nga Bobi Wine afuse omukulembeze. Ono ye Jeno Katumba Wamala, Minister wa Works and Transport, avuddeyo mu lwatu n'ayogera nti ye asupportinga Bobi Wine okubeera omukulembeze w'eggwanga erya Uganda. Katumba Wamala bino yabyogeredde ku mikolo gye yabaddeko era we yasinzidde n'akwata akazindalo n'ayogera nti ye asupportinga Bobi Wine ku bukulembeze bw'eggwanga erya Uganda. Era ajja kubeera musanyufu nga Bobi Wine afuse omukulembeze w'eggwanga lyaffe erya Uganda. Wabula yagezaako kulaba nti awa Bobi Wine amagezi. Jeno Katumba Wamala agamba nti Bobi Wine singa afuka omukulembeze alina okwewala ebintu ebiyinza okumulemesa okutwala eggwanga lyaffe mu maaso. Era ebimu ku bintu bye yamulabuddeko ye nepotism n'okupracticinga tribalism. Nepotism kiringa bw'oba ofuse omukulembeze, tugeze oli president w'eggwanga erya Uganda, era gwe kyoba okola ebifo eby'amaanyi obiwa abantu bo abafamire oba abantu bo abakulusegere n'emikwano gyo, eye nepotism. Ne tribalism kwe kulaba nti nga bw'okimanyi nti eggwanga erya Uganda tulina tribes nyingi, mulimu Abaganda, Abanyangole, Abasoga, Abakiga. Kati gwe bw'oba oli mu Kiga ng'ofuse president, kati oluvannyuma lw'okufuuka president gwe kyokola osembeza aba tribe yo bokka. So kiba kigenda kuletera nti aba tribes endala baabagenda kukyawa, baate bagenda kusupportinga. Era bye bimu ku bintu Jeno Katumba Wamala byalabuddeko Bobi Wine nakama nti singa ofuka omukulembeze olina okumanya nti olwanyisa tribalism ne nepotism ebigenda mu maaso mu ggwanga lyaffe erya Uganda. Wabula agamba nti ye asupportinga Bobi Wine okubeera omukulembeze w'eggwanga erya Uganda. Bobo ojikira bulungi nga campaign zigenda maso, nga struggle yakatandika, nga people power yakatandika, Jeno Katumba Wamala yavayo na gama ntie ajja kukuba amasasi nokuta abasupportinga Bobi Wine nabo abali mu struggle. Yayogera nti Bobi Wine tasobola kufuka mukulembeze w'eggwanga, era agamba nti abo abali mu struggle tebasobola kukyusa bukulembeze, tebasobola kusuula gavumenti ya President Museveni. Wabula esawa zino abantu beewuunya Jeno Katumba Wamala okuvayo na gama nti asupportinga Bobi Wine okukulembeze w'eggwanga erya Uganda, era agamba nti ajja kubeera musanyufu nga Bobi Wine atudde mu ntebe y'obukulembeze bw'eggwanga lino erya Uganda. Oye Jeno Katumba Wamala avudde n'akyogera mu lwatu. Bobo ojjukira last year Jeno Katumba Wamala mu mwezi ogwa June waliwo abasajja abamusalako bali baagala kumutta, waliwo ba assassins abamusalako era yasurvivinga okufa. Naye mu bulumbaganyo obwo muwalawe teyasobola kuwona, muwalawe ayitibwa Brenda yafiira mu bulumbaganyo obwo. Abasajja baamukuba amasasi, emotoka gye yali atambuliramu nga baagala okulaba nti bamujja mu bulamu obwesi, naye yasobola okusurvivinga. Oye Jeno Katumba Wamala, Minister of Works and Transport, yavudde n'akyogera mu lwatu nti asupportinga Bobi Wine ku bukulembeze bw'eggwanga erya Uganda. The Buzz UG tukyaliwo okulaba nti kutuusa ku updates zonna mu entertainment, current events ne sports. Mwena amaze okusubscribinga, mwebale nnyo.